Nonga notoka anencha. Bwetutu kide mubimuli bya rutike na mirembe nga kumpi buli kimu kiwedde ngekibula yo luluna kumulindwa. Mukogera ko nakulira okubulira enjiri mu bulabizi we na mirembe eranga ye mutestese omukuru Reverend Samuel Muwonge ategezeza nga byonna we bijibwa kakawo okusaba munane ze misana. Tumulu mutubera ne semi final ne final twali gisalinga abantu 50 abeta ba mu mpaka zino tusigaza ku 20 era mukama atuwekisa unaku lwenkya okusunsula ko omuntu omu agenda okutwala ekyapa. Ono agamba nti bwe zinawerera ssaawa 11 nga ne nannyini kyapa ekyateekebwawo okuwangula mu kazannyako omumanyi wa Bayibuli kiwedde olwo nno ekigambo kya Katonda kiryoke kitandike. Ssaawa emu obeere nga watuuse dda kubanga ssaawa ejja kuba yakusaba. Ssaawa zinagenda okuwera essatu n'ekitundu ate nga n'omulabirizi w'obulabirizi bwe Namirembe the right reverend Wilberforce Kitolwalira aligenda mu maaso n'okubulira. Tujja kugenda mu maaso tuyingire omulyango nga tukulemberwa mukadde waffe ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda the most reverend doctor Simon Stephen Kazimba Mugalu awamu n'omulabirizi w'obulabirizi bwe Namirembe ate n'apostle Victor nange reverend Samuel Muwonge. Ababuliza ab'enjiri ab'enjawulo nga bakulembeddwamu ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu Mbowa si baakulutumira mwana bilizi nomulabirizi naba ulaba nabirawo amusabalizi wanamenye omugati ugenda kusema nulecho jangu ogabane meli ya mkama fesho echonga chiwedde nga tumaze nokuwayo ate kada ofisa abalabirizi kanisa Uganda niaje agenda maso nokusumba nokutubaka obo mwako mpya nulecho mbakubiza bukubiriza obelewo tovao zinagenda okwela sawa mwenda iyo sawa yanga abasabi mujimanyi ne timu ya abasabi tuingire mulyango gwo kusaba nokwegayirira nokunonya bulungi bwa mukama nokusabira ebyaffe byonna Bayibuli akulira ebikwekweto ku polisi ya Old Kampala akakasizza nti ebyokwerinda biri guluguru kumpi buli wamu abamenyi bamateeka we balowooza okuyita bazinze wodda proinga kuva wano ku chachi kugenda Kaiwa Junction kuba wara wenzikiza na ye reverend ne KCC batadde kwa matara wawo tanya okufuna obuzibu linda kuva wano nagenda kusanyo babies home so abamenyi bamateeka bakwesa ka chance kumacha nga abantu bava mu kusaba mu overnight nga bagenda waka so awo tino kuteeka esira ebyobulamu nabyo biteereddwako omulamwa akageri gye kali nti eggwanga lirozezza ku ndwadde eziwerako buli omu amanyi obulamu bwe omulala amanyi nti nze nga ndwawo ndi babeere ssenyiga ne bwe mbabeera mu 10 tankwata naye gwe oba obamanyi nti obulamu bwo bunafu jangu ne masiki yo gyambale sanitizer ajja kuweerawo mu bungi mu bifo ebyesudde mu ngeri y'emu omusumba Dorin Jembo w'ekkanisa ya Chosen One Prayer Ministry International Entebbe Nkumba Central yennyamidde olw'enguzi efumbekedde mu ggwanga bw'atyo n'asaba abazadde okuteekateeka abaana nga bakyali bato embeera eno okusobola okuggwa mu ggwanga abazadde tukuzenga tulaga abaana nti okubba kibi tukuzenga tuyigiriza abaana amazima omwana afe butonga manyinti amazima chi chikulu ekintu ky'okuzizzaamu omwana okuvanga muto tekimuvaamu agamba nti gavumenti obuffe erina obuzza mu masomero enguzi bw'ebanga yakutuulibwa ku nfeete tuddeyo tutendeke abaana tubateeketeeke nti omulembe tusobola okuddamu okugutereeza ekkanisa erina omulimu naye ate ne families tuyina ki tuyina omulimu ogukola bano ebikujjuko ebyokuyingira omwaka omujja babikoze lwaleero era basabye abantu okuyingira omwaka nga basaba Katonda kubanga kikulu nnyo lungi nnyo okutandika ekintu ne Katonda omwaka gutandike nga weewonzeeyo eri Katonda ogambemu kama simanyi ffenna tuyina essuubi 2023 agenda kuba mulungi.